Mombozi eno ngenda kuba nyumiza kumusajja aitibwa Bereje na lwachi yakyaka nnyo mu Buganda nga n'okutuusa leero abantu abamu babuuzibwa nti lwachi wefudde Bereje. Wangora bubidali okunimba bulijongo ngamba nkwagala nnyo sikukyawa Katiraba tewaise na bamba ondese musuku Amasimandabie ya kwa garantino ndekao baba. Edde nyo, mu Buganda muno mwalimu ekyalo kye bayitanga kiteefu. Ekyalo kino kyasangibwanga mu ssaza ly'ebyaterera. Ku kyalo kino kwe kwabeeranga omusajja eyayitibwanga Bereje eyali talina mulimu gwa nkalakkalira gw'akola. Osobola okugamba nti yali akola guno naguli ng'ogumuwa ensimbi akaseera ako gw'akola. Ekyalo kiteefu ng'erinnya bw'oliwulira kyali kirungi ate nga kiyonjo nnyo wammanga bw'okyalako eyo okkiriza nti Katonda agaba ebirungi. Bwe wasanganga abantu nga bakola ng'otunula n'olaba ebitone Mukama bye yabawa essanyu okwetaaya wamu n'eddembe. Embeera y'obudde yabeeranga nnungi nnyo. Abantu baafunanga ebintu byonna ne babeera mu mbeera eyeeyagaza. Abantu baalimanga emmere enva endiirwa n'ebibala. Amakungula bwe gatuukanga nga balya ne bakkuta wamma ne beebaza omutonzi. Ekiseera kyatuuka Bereje n'atandika okwokya amanda n'okutunda enku. Yayokyanga ensiko ng'akuba amatoffaali n'okusuula ebisaaniiko mu myala. Wandya omutwe ebirowoozo n'okamala kikintiisa okwagala omulala napisa atyo. Ebikolwa bya Bereje byayonoona nnyo obutonde ne kiviirako ekyalo kiteefu okwonooneka. Embeera y'obudde yali ennungi n'efa. Abantu baalwa ddaaki ne beetamwa ebikolwa bya Bereje ne bamuyita mu lukiiko olw'ekyalo bamuvunaane sinakindi bamugaane okuddamu okutema ebibira bepo n'okusuula ebisaaniiko mu myala. Bereje yeerema era mu lukiiko yakala emmunye n'abagamba nti bamuveeko kubanga naye yali anoonya kigulira magala ddiba ate nga yali akizudde nti amanda gaali ku buseere naddala ku byalo ebyali bibalinaanye. N'olukiiko teyalulinda kuggwa Bereje n'afuluma nga bw'atolotooma. Enkeera era yatandikira we yali akomye okutema emiti agendayo ky'amanda. Munnanga akaseera kaatuuka ekyalo kiteefu ne kyonoonekera ddala. Ebibira ne biggwaawo, emyala ne gizibikira wamma ekyalo ne kiwunya ebitagambika. Ndi mujawa, ndi musulawa, akufanana. Buli gwe ndaba, simwagala, ndabye ki. Abantu abasinga baasenguka ne baabuulira ekyalo. Kyokka abalala baalumba Bereje mu kirombe gye yali ne bamukuba mizibu era okukkakkana ng'afudde. Okufa kwa Bereje kwaleetera ekyalo kiteefu okutereera era we naviirayo ng'ekyalo ekyo kiyonjo nga bwe kyabanga edda. Oyo nno ye Bereje gwe mpulira mwogerangako entakera. Bw'okola obubi n'ogambwako ate n'otalika bakubuuza nti lwaki weefudde Bereje. Nkomawo na bijja omanye emboozi tebankadde. Obulungi bwo n'empisa zo bibikulawa okwagala okutuufu okutasangika ndikuzulawa. Emmeeme yange bulamu bwange byali bibyo. Dali Marina ndabye wandikawo. Kiki kye nasobya Dali mama Marina yogera. Nga buli kyoyoya nga Dali neeta Marina obadde ki oba wanyiga jangu mbulire Dali Marina. Unyumiru ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.